Kadi lumu madam lumu yewali. Kadi chama na kama tu kwenye walumu. Aetu yimuka atena atula. Kadi kwa lava bati. Kadi kwa lava bati. Kadi fensi songa tuzi tegede. Chama aetu mulavye. Bwetu watu wa chama ni lumu tu shwa ntu mkoze echi. Echirunji, ewo mukazi tulabye ewo. Bobanga omuntu lake endagaano ng'agula lwaki omusindike wala DC. Sakamunde ko sente bi. Chokonde kenya. Aa mukadde mpola mpola. Sente bi. Amanze kubide kasimu kusonga zono omukyala wali ewaka. Ono mukyala abera anti wange. Kamalo kutuusa bali bajenga boche nyama. Bali ruddawo. Kakuchi chiche mungiri ya bachamani. Kati chiche mungi ya kazi mzimba wata chikezi. Soka. Chichicho ya bachi. Nengo na kona na mbanga ata wakula. Kone ba mponi ya wakula. Sida kutia. Kati Sagala kunte kako. Mbola kwe. Kimani wana suwe na mbaka. Chamani ajetu wakele mkati. Wali wachi otomani. Ninyo kondi kitao bandi jaja ogo bandi bankwate nawe kuchicho mbulide chentegede che bankwata nawe Kali jeza chiri wesi sentebe Omami omuchalo oyo ane nsongazi atenga gwechi ya maani Baba ne wabayina omuyambanga waliwo ngo teka kendagano kapolitika wenga bakagula Baba ne sabo muyambi ne nsongi ndala Ngabozi manyi gwe munyi ni kwa gwechi ya maani yaliko Ndala ziruwa zo, ndala ziruwa. Yaka loyogele chimuli chimungo chiteka choka. Osaba muyame nga bwemanyi. O yaka la muyame na mbira la chichina chichibi meni yaka la muyame. Bani. Bani. Mbaku gamba budi kasera. Mwami chibuka na simeri oweno na mbonya bonya beno ne bambonya bonya ne batika nyumba yange ttaka ne bangamba nja kufa wonja gala sagala chiamani nkuwabi denezja ne nkabira wana maziga no ngambo bo buziga bo sagala kumanya no sindike wala DC kale sifunde yo ara DC ya ngamba chito wagana ko genda sajja yo bwe wajja ara DC ya tutuza sajja mbuza bwe wajja ara DC ya tutuza namugana nze namugana Banko la kakodyo bwe yajja ala disi na gamba nine emirimu egiri bize na tuwolu na kulala olala ne tutula nachi ne gwe nagula naye sagala kun bwe kwagala kola mawuli zungu kwanga namu twali deba nona bali na bali na bali nti ya mawuli de chichika kujye kon lwachi mbona abonanga ko bantera ke mikono lwachi mbona abonanga gweche ya mawuli anyam gobako Kati onsiriwe za ndi musiri oba mirundi emekanga akabira wana ania kugoba kutaka mirundi emekanga akabira wana atuguri amugoba kutaka tugende yo kati ania mugoba kutaka mwami rumu ya jangu tugende walu mke tugende walu mkate chichi kuri sala matama go chichi tugende walu ngolera a tugende walu tugende walu mama tugende walu mzee mwamo ro Natola million namba ngamba zo kusambula wala pala Kadi lumu madam lumu yewali
kati chairman agambe tugende walumu ayatuyimuka ate naatuula kati kola bati tetugenda okola ekibwekiti kati ffe ensonga tuzitegedde chairman tumulabye bwe twatulabye chairman ne lumutu tushoye ntumukoze eki ekirungi ew'omukazi tulabyewo bw'obanga omutulako endagaano ng'agula lwaki omusindika ewala DC deni komonga chairman deni obatawuluze nti wano wono wano wani ono wono kyekibala ekinetaka wa chairman woka nenda wa chairman ali aloganti mu ate n'emyaka gye tubaye tuzere kibooko zaffe nga tugenda kukuba chairman embooko okusinziira ku poloti 10-5 atano kwa kwataano naye muzeeyi nzanga kyoko tezimutuulako agiziwe kati muzeeyi wakkanga mu bukanzi nava mu nsonga zabaata batya balandiroodi ababiri kati muzeeyi tagenda biddamu ne Abodi madamu nyabo aja lisokoje chamazima nsonga zo ziwedde chamani netubatatu tumusise nsonga zo tagenda kuziddamu eno fiye mumala twali tuzina kiboko mbagamba bane abatuuze b'oku kyalo olaba mu stenseni nagamba dde nzijja nga chamani tugenda musiikira mu stenseni nekye tumutadde mu fiya gyafunye esinga okumukuba munfuna tugeza chamani Yateekangako n'endagaano okiwulira.